buli yali ayimbyeko kirungi number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 kati bagambe tusimule ka diski yako bili bigwe tutandike nowe kalamu jako lichi atandike nowe kajansa ako lichi nowe chihuru atako lichi oruvanyima next yako Easter mutubuli yali number 1 number 2 number 3 number 4 Chengeza kwa baga hapa. Ulio maji ya bestie. Enabe nila njiuhi. Tutandike mchi. Buto. Simae na basi inga na kola na awe. Tunde mchi. Number 2, number 3. Tuwabili wali lada. Tewali wa mjijimito. Tewali wa ugudo. Tewali wa alieni skini. Agati machaliba muumuzee byo kulwanira namba simaba tubawe mtukoletia tajese Chameleon okutulowoozako fenga ba Chameleon oswale twakwa mama inga tumanyife nebo kolo cha tuchaiza kuitao icho nasanyisa nyera na sina msimi we bali dokta banna Uganda bamanyi namba emwe rabuli rogamba Bobi wene bie miziki nabantu bakulu bali basajja bakulu bagamba ati babadde bate bamutwala ate mu katemba mu pride theater kyogamba nti kati Dr. Joseph Chameleon byayogera ali mu buuji awumbanga amuvumye si buuji wabula kyalina okumanya ye yasigalanga muyimbi yesimbawo ku bwammeeya tewamulamu yesimbawo naye bwe yesimbawo ebyaddirira yabiraba yavaayo nyene ne yeetonda naga sikyadda kwesimbawo Ekitege denze ndi mu music. Ah, e chapo biwaini, echo gamati ya singa bichimu, sichu wakanya ransonga. Aizo kuwa ye yabawe inga we inga, mkubanze soa, kesima yu ya bugaga we. Musicale, bade seba unyo chitambula. Nzenganzi, kuwa nifani we. Ne ye, chuchi yeso so gamati, bob, baino reda kato kebali wako langachi. So, mwaba, chiyayoge la chima na mwa atuma, yecho siki ziganya na chuchu. Nayo omuntu okwewa ekifo naye ndowooza kya buntu akyewe katujja kola ennyo amale akituwe ekikulu kya byonna joze asigale ku mesagi ze ayimbe bulungi nnyo abantu bajja mmuwagira mu muziki oba banamuwa ekyannamba emu naye si yeggamba nti nnamba emu nawulidde bulungi era kati nasuze omutima gungamba nnina okuleetawo akabuli kiseera isitegi egenda okutuuka Sagana isite tuke. Yagalo maka gwene ku okugwa ako. Morede waji pa isite tuke nga baga bugambi ute tumwaka. Ngenda kola ni kachampa de bambi amanyi okole nyo. Ne bayimbi banange bafukana ni chemanyi bukise ya mulabye. Ya ulide nga asobola okole nyo na nominating wa mu numbers za we. Chetubadde twavaako.